Mujja wa Phoebe avuddeyo ne yeekalakaasa. Mwebale kubanga mwekuumira ku Legit TV 256 nga bulijjo we tubaleetera amawulire agafa ku ba-celebrities bammwe wano e Uganda. Weewaawo nno okuba nga tetukutuusaako ebyo byonna ebiba bituusewo mu ggwanga lyaffe lino Uganda. Mwasibye mutya bannyabo ne bassebo, kansubire nti ate mwenna muli bulungi. Mukwano gwe abadde tannaba kuba ng'osubscribinga, nsaba onyige mu ka subscription button osobole okuba nga ate otweyungako. Ate mukwano teweerabirako na mukadde nga ne vidiyo zaffe nazo ozifuna butereevu. Kakati Phoebe abadde yaakava kwanjula bbaawe Nzolwa mu bakadde be e Kayunga era ng'omukolo gwanyumye gwatambudde bulungi nnyo, omukolo gwabadde gwa kitiibwa era nga gwabadde gw'amaanyi ddala. Naye omukolo gwabadde gwakaggwa nga Phoebe yaakava kusanyuka, kujaguza, munnange nakulaga bbaawe omukwano. Kati ate mukyala Nzolwa omukulu oba gwe tuba tuyita mujja wa Phoebe, ono yavuddeyo n'akola akatambi ng'alangira Phoebe okumutwalako omusajja. Era nga kirabika olutalo terugenda kukoma kati, ono nga yeewaddeyo okuba ng'ate abanja bbaawe paka lasiti. Naye nga ffenna kye twebuuza, omukyala ono lwaki aba avaayo buno obudde ng'ate abadde alaba Phoebe ebbanga lino lyonna nga yeewuuba ne bbaawe ku social media. Kubanga relationship ya Phoebe ebadde etambulira ku social media okutandika ddala wali we bamupropoozingira. Phoebe relationship ye yonna ebadde mu social media era nga tulaba ekiba kigenda mu maaso. Kakati ono omukyala kiki ekimuggyayo buno obudde okulwanira bbaawe ng'ate Phoebe abadde yaakamala okwanjula. Naye nga sinaba kuleetera ery'eggulire, kansooke bino mbiyiseewo. Ffenna tujjukira nti Asha Kama teyabaddeyo ku mukolo gwa Phoebe era ng'ono yagamba nti tebamuwa kaadi emuyita ku mukolo guno era naye bw'atyo yali tayagala kuba ng'ate yeetuminkiriza n'ayingira mu mukolo gw'abandi gwe bataamuyiseeko. Naye nga ensonga lwaki teyagenda yandiba nga kyaviira ku Phoebe kye yagamba nti buli atalabika mu miitingi za kwanjula kwe talabikayo mu mukolo gwe. Era nga kyandiba nga y'ensonga lwaki Asha Kama naye teyagenda ku mukolo. Asha Kama alabika okuba nga teyaliyo mu miitingi za kwanjula kwa Phoebe era nga bw'atyo ne kadi nayo tebaagimusindikira. Naye n'asalawo ate aleme kuba nga ate ayingira mu mukolo gwa munne. Kati abamu ku mmwe muyinza okubayo ne mugamba munnange Phoebe kye yakola si kirungi, munne yandimwaniriza, naye ate guno omukolo gwali gwa Phoebe era munne yali wa ddembe okusalawo ani ajja ku mukolo gwe n'ani atajja. Kati waba nga yasalawo bwe batyo munnange decision yali ye era tetusobola kuba nga ate tumunenya kw'eyo ensonga. Kati nno ne nakankaka mubadde mwebuuza nti ono lwaki teyaliyo ku mukolo gwa Phoebe. Nakankaka nga yali omu ku bamaidi ba Phoebe wali mu photoshoot kubanga twalaba ebifaananyi wali nga Phoebe akola photoshoot nga nakankaka mwali mu bantu abaaliko nga bamaids. Naye kati mbadde mwebuuza nti kijja kitya nga kuno okwanjula teyabaddeko mu bamaidi kuba bamaidi baabaddeko abalala naye nga nakankaka ye teyalabiseemu. Naye mwattu era Phoebe yali yagamba nti buli maidi we yeeteekemu akasente nti tasobola kuba nga ye nannyini mukolo ate n'aba nga abantu abayise mubeere ba maidi be ate n'akasente akabateekemu. Era nga ye Phoebe yabadde ayagala nti buli maidi ajja ku mukolo gwe asobole okuba nga yeesobola mu by'ensimbi. Ono yagambye nti bamaidi be badde balina okuba nga beefaako mu by'okwambala ne make-up. Kaakati nakankaka ye ekyamulemesezza obutabeera ku mukolo guno nti munne yabadde ensonga y'akasente ng'alaba okweteekamu ssente z'okwambala amagomesi ag'ebbeeyi n'okwekuba make-up w'ebbeeyi munnange byandibanga tebijja mu kabajeti ke. N'olw'ensonga eyo bw'atyo n'asobola okuba nga ate omukolo teyalabikiddeko ddala. Kubanga ffenna twalabye omukolo gwa Phoebe nga gwabaddemu ssente, omukolo gwabadde gwa bbeeyi nnyo, buli yabadde wali yabadde nga alabika ssente. Abantu bayambadde bulungi nnyo era baanyumidde ddala. So gwe ayabadde nga tolina kasente, omukolo gwa Phoebe wabadde nga
tosobola kuba ng'ate osaalimbirayo. Ebyo nno nga mbitadde ebbali kankuleetere ku mujja wa Phoebe oba mukyala Nzorah omukulu. Mukyala Nzorah omukulu alabika nga y'omu ku bantu abataasanyukidde mukolo gwa Phoebe. Kubanga ffenna twalabye abantu abavuddeyo ne bavumirira omukolo gwa Phoebe ne bagoogerako ebisongovu ne bamukolimira. Munne abantu bayogedde bingi nnyo nga newankubadde omukolo gwadde gunyuma naye abantu abamu bo tebaasanyuse era nga bayogedde ebigambo ebibi ebingi. Kakati mu bano ndowooza mwe mwabadde ne mukyala Nzorah omukulu oba eyeeyita mukyala Nzorah omukulu kubanga Nzorah tannaba kuvaayo n'ayogera ku eno ensonga. Kakati Nzorah ono mukyala we omukulu yavuddeyo n'akola akatambi ng'ayogera ebisongovu era ng'agamba nti Phoebe yamubbako omusajja we nti olw'okuba yalaba ng'ayinamu obusente obutonotono n'asalawo abbe omusajja we nti mwattu omusajja gwabbye tabbika. Era nayongedde n'agamba nti ebibbe tebyala nti era Phoebe waba alowooza nti buno bufumbo bugenda kuwangaala ekyo yeerimbye kubanga Nzorah era essaawa yonna yonna agenda kuba ng'addayo ewa mukyala we omukulu. Omukyala ono yagenze maaso n'okuba ng'agamba nti alina n'abaana mu Nzorah era Nzorah yandikutte kubo n'aba ng'addayo n'alabirira famire ye wabula si kumusuulawo olw'okuba nga alaba Phoebe alinamukko obusente ate ye bw'atalina. Ono yayongedde n'agamba nti oyo Nzorah gwe tulaba yali musiraamu nti era baali bamuyita Nzorah Juma era n'omukyala nga naye ate musiraamu. Omukyala ono agambye nti tagenda kulekeraawo kubanga abanja bbaawe mpaka nga azzeeyo ewaka. Mukyala mukulu agambye ayagala taata w'abaana addeyo alabirire famire ye. Kati twebuuza ono omukyala akola kontenti oba biri serious? Kubanga abantu abasinga bali mu kwebuuza ono omukyala lwaki aba avaayo mu kano akadde nga Phoebe amaze okukola okwanjula nti bulijjo alinda ki okulwanira bbaawe. Abantu abamu bali mu ggambo ono yandibanga anoonya kontenti ng'abantu bano bulijjo bwe banoonya kontenti owa TikTok n'okufuna likes. Naye nga ono ye ayogedde ebintu bingi nnyo era agambye Phoebe nti munnaye togenda kufuna mirembe mu bufumbo bwo mpaka nga bba wange omuzzizza nti munnaayo okubba abasajja si kintu kirungi wandibadde ng'ogenda ate mwatu ne weefunira owuwo. Kubanga ono agambye nti ye mukyala wa mpeta nti naye baamukubako embaga so bino Phoebe byaliko aba ali mu kwefera waba alowooza nti yasoose okubeera mukyala wa Nzorah nti munnaaye naye yaliko mukyala wa Nzorah era nga baakola omukolo. So ono agambye nti Phoebe bino byonna bya planinga oba waba nga planinga mukolo yandibadde nga abiteeka ebbali n'aleka bbaawe addeyo mu maka ge. Ebyo nno bye bibadde ebigambo bya mukyala mukulu owa Nzorah naye nga tetunnaba kakasa oba mazima oba ali mu kontenti kubanga ne Nzorah tannaba kuba ng'ate avaayo n'ayogera amazima. Abantu bali mu kwebuuza kati kino Phoebe kimulekawa era Phoebe azzaako ki era nga abamu bavuddeyo ne bamuwa amagezi ne bamugamba nti agume era asigale ng'ali pozitiivu. Phoebe ono azenga afuna obukyayi bungi ku social media kubanga era social media ye creatinze Phoebe okutandika ddala emabega nga kadaama. Ono azze nga tumulabira ku social media, tumulaba ku TikTok, n'avaayo n'akoma wano e Uganda, n'akola bu bizinesi awo, n'agenda ku Bukedde, kati wuno ali ku New Vision. Munnange obulamu bwe bwonna badde nga butambulira ate mu social media. Abantu bavuddeyo ne bamugamba nti bambi agume atambuze obulamu bwe nga babadde abutambuza bulijjo nti era abantu abatamwagala abaggyeko amaaso ye akola ekyo kyalaba nti kituufu kubanga munnange si abantu abamwogeredde ebigambo ebingi si be batono bo bangi nnyo ddala era n'abamukyawa bangi naye nga bwazze aguma n'akola ebintu bye era n'asucceedinga nti asigale nga akola bw'atyo era nga bw'asaba okuba nga obufumbo bwe butambula bulungi kubanga bangi bavuddeyo ne babukolimira abaadibira ku nzija bakadaama n'abatalina byakola nabo bavuddeyo ne baba ng'ate boogera ebigambo ebibi ku bufumbo bwa Phoebe ne bamukolimira ebigambo ebingi nga bagamba nti tajja bifumbayo
tajja kuwangalirayo, omusajja gwalina muto, omusajja mulungi okumusinga era bajja musuulawo. Boogedde ebigambo bingi naye Phoebe nga bw'abadde agumye abantu bamusabye asigale nga aguma mu mbeera zonna ye atambuze obulamu bwe nga bw'abadde abutambuza. Naye nga mwattu ffe tusigala nga tukongratulatinga Phoebe upon the success n'okubanga ate asobodde okwanjula bbawe mu bitiibwa kubanga kitumaze otutegeera nti abantu abasinga no social media abajja ne baboogerera obubi abantu abasinga abo baba nga balina ttima era abantu bangi nnyo bakyaye Phoebe naye ate Phoebe asigala ng'ate asucceedinga. Buli lukya abaako ekipya kyayongerako oba ekyamaanyi kyayongerako. So kati tujja bba nga twongera amawulire amalala nga tufunye ebifa ku mujja wa Phoebe ne Phoebe tulabe kikyazzaako kubanga abantu bangi kyemmanyi balimuwa amagezi ne ku ki ky'abalina okukola era nga twongera n'okusaba Nzora aveeyo asobole okuba ng'eno ensonga agyogerako kubanga yavaako ebizibu byonna. Abakyala bano bajja sigala nga balwana paka nga Nzora avuddeyo n'ayogera amazima amatuufu era nga waba ayinayo famire gye yalekayo tekyandibadde kirungi kubanga ate aleka famire n'aba nga ate awasa omukyala omupya. Wabula tujja bba nga twongerako amawulire amalala nga tubaleetera byonna byonna ebinaaba biguddewo. So musigale nga mwekuumidde ku Legit TV 256 temuvaako. Mwebale kuba nga muwuliriza, mbaagala nnyo, mweraba.